Akasumba kali awo kalina omuntu ogukalinga obubingo kwe baserera obulo. Temukkiriza ka Bujjingo okujja Bobi Wine agenda kuleeta ebisiyaga bino ebiriwo. Bobi Wine atudde entebe, bino ebikudde ejjembe. Bobi Wine atudde entebe. Bwe kibanga omukulembeze yalitamiringa ebisiyaga, nenyokkiriza ni Museveni yalese ebisiyaga munda mu ggwanga. Bachibange bisiyaga being determined by the incumbent president. Then, Raji tokiza ati Museveni we mutio kutude bisiyaga ate kuli ugamba ati uwanisa tengo chakula gane Museveni. Emetwe mina fo! Kande kira unjana kuyomba, tusisinka nengande sate bindi kuwasa. Kuna banda vila ndaga utambara ngeze yonkwate mkumbi na ngeze na nyo.